Oli kuyugana na lifestyle amanyanze segawa mulishi. Eh, mburuwembera musate enziru gavu chitegeza waliwo abanyumyo okunsinga. Era no lunaku olwaleero lunaku lwa mbaga. Omwami ali wali ali ku mukono gwange ogwa kono. Ali n'omukyala ndowooza ali kugwa kono. Simanyi lwaki kize bwe kityo. Omwami yatugambye ye mwami Abudala. Omukyala ye muganda waffe mwannyinaffe Esther. Afuse ensonga olunaku olwaleero. Yagambye 2:21 tandeka mabega. Nvaawo nga mmaze okuba ebirayiro n'omwami wange. Nsanyusa okulaba muganda wange. Amina taata. Emikolo si myangu. Abamu bagimaliriza bafunyiza ffeesi gwe ng'oli musanyufu. Nze manyi Katonda yakitandika alina okimaliriza. Nze nakkiriza Katonda era namugamba mukama oba ekintu okirimu olina okimaliriza. Mukwanjulanga tutravelinga okujja. Omwami tebadde musanyufu nnyo. Lwaki kati Smile temugwa ku mumwa? Anti yalabye kati ekimyula akifunye. Nawe oli kimyula. Oli kimyula kye? Nakulabye ofulumira kayimba ikolayiza. Baani be wabadde okoona? Bangi ab'okukaalo bali bagamba ani aliwasooyo, ani alikola ki? Yekwese mu bulokole, aganye okufumbirwa, aganye okuzaala. So ne mbagamba mugume Katonda wali akyaleeta. Naye kati bagenze okulaba nga mbakubye ikolayiza. Kati saawa zino eno ofuusaani mukyalaani? Kati nfuuse mukyala Abudala mu Kenya. Mbaba mu Kenya. Taata nsanyusa okulaba. Kale ssebo. Omukolo guno ndabira ddala. Yes ssebo. Omutufu gubadde scientific. Yes ssebo. Lwaki bakikoze bw'oti? Naye kubadde kuteekateeka ya Katonda. Okay. Yes ssebo. Omukyala ono tumwagalayo emyezi emeka? Okumwagala mu ngeri ki? Tumuwe ebbanga ki emyezi emeka tulyoke tuliyigize omulala? Nedda ssebo. Siba kirina okubeera. Ono wange lubirizi lwange ddala ddala. Esto nabikiriza ebyo. Iye. Kye nali nsabirira. Okay. Kufuna omusajja owo. Wange ku lwange nga tewali okuvuganya. Mwami Abudala baka ebigambo by'omugamba. Mwami Abudala nkwagala nnyo mwami wange kuva leero manya nti nze mukyala wo. Ate nze asinga nze namba emu. Njakwagala n'obulamu bwange bwonna. N'obweyagaliza nnyo. N'okweyagaliza kubanga kye nali nsabirira. Omukyala akwadde obulamu bw'ogenda mumuwaaki? Munnange. Anze ebyange byonna binaabairanga bibye. Ono yagenda okubeera sitoowa? Oyo yagenda okubeera sitoowa. Okay. Lwaki mwasazeewo nti olukomawo bw'ati okuva ebweru tewajja yita mwezi nga emikolo teginnabaawo? Ekintu kyali kyateekebwateekebwa dda. Kwali kusalawo kwa Katonda. Era bw'alikomawo kirina okuggwa bwe kityo. Okay. Yes ssebo. Omukwano gwammwe musinze kutambuliza ku ki? Omukwano gwaffe tusinze kutambuliza ku kwagala. Tubadde n'okwagala wadde wabaddewo embeera era tubadde tuddiŋŋananga. Kati nga mmwe obufumbo mubuyingidde. Njagala mukyala Esther ombuulire. Omukazi asoozaala abaana abawere 13. Oyagala muwaayo baana bammeka? Bana. Bana? Bana? Iye. Omusajja gwewayandudde akoze omukolo mu baana bana? Iye. Bana bajatumala. Mwami Abudala ule baagala okuseera abaana? Owaaye. Naye kyandibadde kikati. Kika kya Isirayiri abaana 12. Kubanga ono asobola okubasindika? Wulira, waliwo ensonga. Kati tulinako bameka? Tulinako bana. Tubeerako n'abaana ekitegeeza esigadde bameka? Ebeesigadde 8 si bwe kiri? Kati nakwo omusumba obeera kyakulabirako eri abantu abalala. Ne mukyala wo abaafuuse mu kusumba. Kigambo ki ky'oweereza abantu bo b'osumba? Ekigambo kye mbaweereza nganze mu byonna kwe kugumiikiriza. Okugumiikiriza kirabo kya Mwoyo Mutukuvu. Ate obugumiikiriza osobola okuwangula. Newankubadde embeera ogisanga ne kasoobera ng'oli mugumiikiriza owangula. Omwami akutwaliriza ebigambo asukuma. Sooka ombuulire. Omwami oki kye wasinga omwegombako n'omwagalako gwe nga gwe? Ekyo wasinga omwagalako musajja mukozi.
atati akatonda wanga si kyango funo omusajja nga atya katonda nsobola okubeera onofuna omuyaye naye bwofuna musajja atya katonda so olina okumwagala ate nga mukozi manyi nti lazima ne mubeera mu bwavu lazima mujja okukola mwena mulabe nti mukulaakola omukyala yakwagalako otya katonda omulundi gwasooka omulaba wategeera otya nti mubutuufu ono gwe nnonze mu bantu munnaaye mu byonna byonna katonda nga ye asobola okuwa connection esobola okwawula nti oba ono mukyala oba si mukyala wo okusinziira mu kuyita mukwolesebwa n'osobola okutegeera n'ogamba nti owaayi kannemireku yono mukyala wange newankubadde embeera eba egolokose kitufu osobola okulemerako kubanga munnaye mu lugendo lwetutambula mubeeramu obusozi mukyala Esther nga tumaliriza kikyosuubira okwongera mu mukwano gwammwe kati webange yabadde ku kikumi ogenda kwongera muki bisatu sebo omukyala awulidde agenda kwongera mu laavu ogenda kyongera muki ebisoko owaayi nze ŋŋamba kennaakuwasa konna yagisookanga okukalyako abasumba baagala nabo badde manyi bakulembeza katonda okwagala kirabo kya mwoyo mutukuvu era ekitegeeza nti awatali kwagala tewali katonda yensonga nti lwaki katonda bwe yayagala eggulu n'ensi n'okuwali n'awaayo omwana we kyekirabo kya katonda kwagala yesebu purakitisi wagikola mudda engeri gye bakwatamu abasumba n'obalabirira onasobola mu bayibeli nobeerawo mu budde essaala tolina gireka benawonna onasobola okubikwasaganya oka kati okuva olunaku olwaleero ki banange kati kaakati njagala mukyala Esther mubeeko abantu bemwebaza abasobodde obabeererawo okuviira ddala emikolo gyammwe egyatandikira nga nze nebaza Jesus coming soon musumba Robert bonna bamemba abali ku Jesus coming soon brother Patrick sister Ruth Women Intercessor bonna bamemba Ambassador Church musumba nsumba Mike ne Mami Flora bambi neyanziza nyo bayimiriddewo nyo nyo naddala musumba nsumba Mike bannaye ayimiriddewo nyo ne Mami Flora bebale kunjagala era mbaagala nnyo nange mbatumidde nnyo Ambassador Church bonna abali eregu wamu n'abazadde bange bebale kunjagala bonna mbaagala nnyo ate mbatumidde wamu ne sister Violet yabadde chairman wa meeting mukama amuwa omukisa ne brother Mr. Vincent n'abayimiridde ku ambassador ku Jesus coming soon bannaye bonna abayimiridde ku mikolo gyange mukama abawa omukisa abanjagaliza mukama bampeera ennyo omukisa omusajja omugole olunaku lwabadde lwakutaano n'otugamba nti oli mutwe toli ki simukira omukyala ono olugero olulujja lutya era lutegeeza ki kwe kubeera nga olina obuvunaanyizibwa obanga olina obuvunaanyizibwa ekitegeeza nti buli kimu kyonna kiba kikwakatako kubanga omukyala kiba kibya kinafu omukyala abeera kwegamba muyambi muyambi kati wabeera omuyambi akuyambako okulaba nti ggwe ogenda mu maaso kitegeeza nti omukyala bayibuli egamba ow'amagezi azimba ennyumba ya bba nsobola okukola sente naye wemba sina mukyala zisobola okuggwawo olw'ensonga sirina agayidinga kati omukyala agayidinga kati ekikufuula omutwe n'otabeera ki mukira kati kaakati yesebo mu physical appearance y'omukyala ono yesebo gwenga ggwe omuntu leero kyemmanyi naye akikubuuza kiki wasinga omwegombako ku mubiri gwe ku mubiri gwe ku face nga bwomutunira bwetoga butuufu maaso gane gandaga kino oba mutimu omanyi okatonda akebera munda obadde oyogera ku mubiri omubiri gwe omutima kale gwe ogulinakyo mukyala Esther tunuya omwami waarabe kyeyasinga okwegwa kale mu byonna byonna kinasinga omwagala nga ye Esther ngaalina smile nungi
Smile. Nga wana abanyize. Nyanyi. No mugamba. Na itosola banyiga muko. Ni wana abagize akoma omango. Ya akoma omango. Katika smile ako. Nke ka smile ne ka. Kakolera nyo. Kankolera nyo. Mami omulide yegombe smile. Gwo mutu. Abasajja bagateli musajja mubi. Bena tubera balungi. Mu bulungi bwekichatu singa gutwa mwegomba ko bo mutu nide mutara is. Bindi. Nindo yange nene. Bindi. Eri seri wali ku. Ale sigenda bogeza nyumba nange kati. Lwacho omukyalo oyo gwe walonda okubeera metro niwo. Okubira ddala eri. Oyo mukyala mulungi nnyo ate nalabanga mukyala wa musumba ate ebigambo ebimuvaamu birungi. So ningamba nti wabeera metro wange nange ajja kunzimba. Kubanga ngeri bwe mulaba mu buweereza ayimiridde ate ndaba ng'azimba naye ngamba kati ono bwe mwekwata ekizibu kyonna ekigwawo n'enziruka gyali ajja kunkansolinga ate anzimbe nange naffe tukulaakulane banno bwe walekayo ku kyeyo baweko obubaka bwe baweereza bannaye mwena abaali mu Saudi abali buwa bannaye mwena mbatumidde ekintu tukiigadde mwebale kuyimirira naye mbakubiriza bw'obeera nga waleka omwami e Uganda tosagaasagana nywerera ku oyo ojja kutuuka ku kituufu kubanga abaami bonna bebamu so teri kuwanka bonna bebamu n'onagamba nti kandeka ono ofuna omulala temuli mugaso ojja kutoma ajja funa olinga luusi mutami ate nga luusi mukama yamuwe walabire kunze bwe nagumiikiriza n'omwami wange nankumiikiriza myaka esatu naye mpaka wetu atuuse ku buwanguzi omusajja gwe omukyala ono kamukulopeni yagamba nti yakuteeka mu cupa ya Yesu yebeera etyeyo owaaye ayogera ku cupa ya Yesu muna yesaala erabika yesaala kale sibula kale abatuuliriza sanyusi nnyo okubawulira mwebale nnyo otuuliriza nsibula emanya Abdallah Bukenya omusumba Big God Baba Minisitule n'ebusaabala mwebale bonna abayimiridde wamu naffe okutuusa mu kaseera kano mukama abatukolera obulungi bonna abayimiridde groups zonna zonna abayimiridde obweru byonna ku lw'omukolo guno ogenze mu maaso naye tukkiriza Katonda nti guwedde mubeere bulungi mweraba mukama abakuume sokusibula ekigambo kimu ng'owaana sali anaye twebaza mukama kulwa brother sali anti akyali brother kubanga tanabakuwasa naye musabira naye mukama amukolere omuzimu gw'obuwulugenda fire tukukuba fire so mukama okuyingiza ono n'oli fire mukama okutawasa fire naye tutumwagala awowo omukyalo awowo uwe uw'amazima gw'amanyi nti mukama gwe yamuwa ava eri mukama alimu okutwala ono nonoono so musabira obuwanguzi obwo mukama amuwona obulamu obutagwawo wamu naawe bambi mwebale kuyimirira aba Uganda lifetime mwena mwebale kunjagala obutuufu munjagadde mwebale kunjiirawo omubiri tuguyeewo nono batutwale mu ddwaliro kubanga tuwulira obulumi butuluma omubiri gwonna gwonna gusensebuse mulina okigumira bibaamu ebyo kale yoyo mchala Esther tumwagaliza buwanguzi mu bufumbo bwabwe at least ko babuwangale mu emyaka nga 10 tujimala si 10 kyokka bisatu tunaba wofe tujja kuba wofe tukiriza Katonda kale yasabye bisatu nze kansabe obulamu bwabe bonna bonna bwe bali bera ku nsi nze segawa muri shid sali obubaka obutwale nga kikulu nnyo it is your time. What a prayer of us. But it is your time to look at each other.
Clap your hands for such a story. We left. We've gathered before the Lord and before the congregation to join this man and this lady in a holy matrimony. This man is called Bukenya and this lady is called Kwagala Esther. Marriage is honorable. That God commanded for men to get into before they sin. This shows the church and Jesus Christ. The joining of the Holy Spirit. That this word of the Holy, of holiness, Jesus allowed it and honored it. As he was on a wedding at Cana in Galilee, and he made the first miracle. And this same word, Paul, the righteous, also accepted it and honored it. And it is not allowed for any person to take it without thinking about it. Being fast like animals which don't think. But handling it in the fear of God. If he understands why marriage was allowed. Marriage was allowed for the children to be born and to be grown in God's way. That his name may be glorified. Marriage was accepted to refuse adultery. For the people who cannot just live, they just get into marriage. They move very carefully as the bodies of Christ Jesus. And marriage was allowed that when they get joined to stay together, to make happy of each other, and to live with one another, to live in good and bad. So, gentlemen, and these people have come to be joined in such a word, as I explained to you. In the midst of us, if there is someone with any reason denying these people to get joined, because we have been announcing them, you may say that I've never had such announcement. I want to hear it today. I want to do it today. If you are there and you are saying it, they cannot be joined, please tap your hand. The bride, I want to give you good news. All of those are not denying your matrimony. Clap your hands because. Hallelujah. Amen. This is yours, the bride. I tell you and I command you to. As remember the day of judgment, and the secrets of their hearts shall be revealed. One of you, you are going to be joined today. If you have a thinking or anything true that you may put your asunder to be joined, you have help us and confess it now. Because you are in good science. If you are not joined as the word of God says, so getting married is a denial. Do you have any point that is not allowing you to get married or join?
and you have remembered it now. Mr. Kenny, do you have any reason you remembered? It's just shaking the head. Grab your hands because he has understood. Sister Esther. Esther, do you have any thought you have remembered that is denying you to get Jane to Everyone is shaking their head. Clap your hands, Jesus. Amen. I honor to the Lord. I want to call for the person who is responsible to give this lady to come and give it to Kenya and allow us to go ahead with the function. Let's request to get this flower. You can go and have your seat. Hallelujah. Amen. They have had them. Amen. Amen. Before they bow, I give some advice to this man. If they have given such a gift, a well wrapped, like the waiting. Before you bow, I want you to look literally well to what you are going. Because you may pray to us after the wedding is done. Let's allow him to get time for fun. What do you see? Love God. Thank you. Is it the one we shall which go to bow? Clap your hands in Jesus. Hallelujah. Amen. Listen to this word carefully. Udala Kenya. Will you be gentle to this lady in front of you? To be your wife. To be with her as God commanded. In this holy matrimony. Will you love her, Will you keep her alive and even in sickness? Will you leave all other ladies and get to her alone for the rest of your life together?
Clap your hands, Jesus. Kwagala Esther. Will you get married to this with my in front of you? To be with him as your husband in this holy matrimony. Will you love him? Will you keep him alive and even in sickness? Will you leave other men and live with him alone for the rest of your life in on earth? Let's jubilate for this couple. The pastor to these brides. Is there a pastor for these brides? To the lady and to the man. Stafford Father of the Lazar and Peterson will come up. One will cut on that. Ida who are taking the chicken to the job of Fumbo. Peterson will come as title as it and get an award as you come up. Ukama and Fumbo and Hutta and he said, Hate to hear who are Homo. Ubanga who are Hutta and Nika. Amina.
Meto. Ate n'abaweereza abali mu kifo kino. Let me request the ministers in this place. Thank you.
Mwebale kutwagala, mukama aba omukisa,
nebaza katonda kulwa mama nsaidi omwami bonna ba sister ba brother mukama bawo mukisa alimikwano jona abafumbi abayimiritse bana ndekani ndekani mwenna mbagala nnyo mu Kristo Yesu nebaza katonda kulwa mami wa Big God webale kucha ne mami Hope bambi mbagala nnyo Ruth mukama bawo mukisa mukama abanjagalire ne mami Faye bana yomuchala we saluni yavudde eri wala naye abaddewo nange nebaza katonda ne ba kamera bambi baveddewo nange wamu nange era paka kuva mbale tebandekerera bambi mukama bawo mukisa mukama bawo mukisa olwobudde bana yemwena mumpuubireko mbagala nnyo mu Kristo Yesu. Hallelujah.
Bubama laka kwa tabwebati. Nebasitu ya wagulu, nebalaga nantutimutu labi akambiko tuvenda chiko lako. Omuchala nako laka thima hivo. Nebu Kenya na muga ambachi. Kale. Mwachini wana. Mwekuwa wama na yefu tetuli hiyo. Kale vandange tuke na baba lila. Mpake minundi ya meka. Katuwa kini mwana mwana mtukufu. Tuwa mazo kusaba. Echa bei. Kekitakulachi. Kisabira. Na yetu wala. Netu sendeza kambi mpona. Netu tandikanti. Satu. Bwa baze. Satu. Biri. Netu sendeza netu gamba. Satu. Boom, boom, boom.